Babu bwaba mu butuufu nga yawakankula Samansa ye yawakankula Mpiri. Samansa tagenda kusoboka n'omulundi n'ogumu era Babu essaawa ya leero Samansa amuli wala nnyo ku bwongo bw'akozesa ate era kyekimu ne Age. Bombi tebagenda kusobola Samansa okujjako nga Samansa ye yewaddeyo nga ye n'agamba nti nedda ekintu kino kankite ekintu kino kankikwate bwe nti n'oba bwe nti naye nga bo okutegeera okwabwe nze ndaba nga Samansa abali maaso nyo bwabanga Samansa babu asobodde okumwegayirira afulume ekisenge ngaawulira Agi akonkona Samansa n'agaana. Samansa n'alaga nti ye ali mu byalaavu yeetaaga mukuba yeetaaga kubeera nga bamukyajinga naye ate ku ssaawa y'emu nga Agi yakayingira n'atuuka mu kisenge nga Samansa taliimu nga Samansa talabikangamu ate era mu ddakiika mpawe kaaga Samansa n'abeera ng'afuluma mu kisenge kye okusobola okubeera ng'ayita ku babu ate ne bw'atyo n'ayolekera ebweru babu oluvannyuma lw'okulaba Samansa ng'afulumye ebweru akyusiza statement. Jukira nti Agi nga yakatuuka babu amugambye nti ekizibu kyalina kiri kimu kyokka ye Samansa yamuleetedde obuzibu yamubonyaabonya kino nno mu butuufu Agi akiguze era Agi n'alowooza nti oba Samansa ne babu waliwo ekibaddewo waliwo ekitagatta n'ayitawo bunnambiro okwekuba ekisenge asobole okunoonya Samansa ali ludda wa naye akakodyo mu butuufu Samansa kaakoze babu wamu ne Agi kanono ke kagenda okusigala nga kayombya Agi nga kayombyani nga kayombya babu kuba bwabanga babu at first alaze nti ekimubonyaabonya Samansa ate mu ddakiika emu n'akyusa statement n'agamba nti ekimubonyaabonya kayisimanya kayitesi simanyani afuuse ensonga kwegamba n'olabira ddala nga ne babu yennyini atandise okuwa statement efu babu atandise okwereetera okubeera nti ate Agi agenda kutandika okumulowooleza gy'atandimulowooleza omanye teri muntu gw'oyinza kubeera ng'odduka naye naye ng'akusinga okudduka oba gw'oyinza kuba nga oyagala mutegerere kumu naye ng'akusinga okubeera nti otegere ekyamazima nti bano ababiri Samansa abasinga obwongo abasinga okuyiiya era agenda kuba kubisa bikolwa bagenda kutandika okuyomba bo bokka na bokka kuba bw'abanga babu akyusiza statement Agi mu kusooka ataddewo ndala ate mu kufuluma ekisenge era babu n'ateekawo statement ndala which means nti kati bano bagenda kuviirako okutandika okuyomba naye nga mu byonna teri kintu kikyasinze kwonoona maka teri kintu kikyasinze kumenyaamenya maka nga bwenzi mu butuufu omusajja oba omukyala kasita ayingirira omuze ogw'okwagala okutunula eno n'eri eyo nno y'empagi etandikira ddala okubeera ng'evaako okumenyaamenya maka essaawa ya leero amaka ga babu gasaanawo amaka ga babu gaggwawo naye gaggwawo lwa bwenzi gaggwawo lwa butamatira senga mu butuufu babu yaguma ne Agi ng'alaba Agi amuwa buli kimu Agi amwagala Agi amuwuliriramu Agi amutwala ng'omuntu n'abeera naye bino byonna senga tabiraba naye yayagala anaawuze yayagala anoonyereze essaawa eno ne bwe yeegobako Samansa takyayina kyakkola nze ndaba nti babu kyeyandikoze kwe kukwata obulungi mwana muwala Samansa n'omanyi waliwo gwe bagambira nti akusinga ayinza okukukubya gw'okutte Samansa manya babu akitegere nti kati Samansa amusingira wala nnyo era Samansa alina obwongo bunene nnyo bungi nnyo bwagenda okuyitamu okubeera ng'amenya amenya amaka gano ekisookera ddala nti agenda kubalimbalimba agenda kubassa ku limooti agenda kubabuzaabuza nga bw'olaba mu butuufu babu omutima bwe gubadde gumwewanise bwe gumwepanikinze ng'alowooleza ddala nti Agi agenda kusisinkanaani Samansa mu kisenge naye Agi okuyingira mu kisenge ekisenge kikalu ekisenge Samansa taliimu ate bw'atyo Samansa n'awamatuka mu kisenge kye n'afuluma mu butuufu babu asize ekikowe alabidde ddala ng'omuntu gwe batikkudde omugugu alabidde ddala ng'omuntu gwe bajjeeko ekintu ekibadde kimwetise era bw'atyo n'akyusa statement ng'alaga nti ekikyasinze okumubonyaabonya ate yaani gwe mulimu omulimu gumutadde ku pulesa omulimu gumutadde ku gundi kwe gamba olabira ddala nti Agi agenda kuba essaawa eno ava mu nnomo ye Agi agenda kutandika okulowooza ng'alowooza nti omwami we afunye kwe gamba okukyukakyuka alowooze nti oba omwami we by'ayogera byebitagatta eno ayogera Samansa eno ayogera bali ku mirimu kwegamba wano ye nga Samansa wabatadde okubeera ng'agenda kuba konvisinga wagenda okubabonyaabonyereza mpaka babu lwanevaamu ng'omusajja asalewo ki ekirina okukolwa naye ddala njagala okubuuza ekyamazima bw'obeera babu kiki ky'oyinza okukola
babo vayo no yatulira mwana muwala agi nti mu butufu ensonga embonyabonya yeno nga bwabadde asazeewo okujatula olwaleero kuba ekyamazima nti babo abadde amaliridde ng'ayagala mu butufu agi wasangira Thamansa mu kisenge amugambe nti eyo y'ensonga embonyabonya naye oluvannyuma lw'okuba nti Thamansa tebamusanzeeyo mu kisenge babu atusiza statement babu n'atandika okugamba nti ate ebyomulimu bye bimusumbuwa kakati nno w'ogenda okulabira amaka ga babu nga gatawankana nga gasaanawo Thamansa yennyini abadde mu kisenge naye ate awanatusewa awanatusebweru nti agi kigenda kumubeerera kubeera kizibu nnyo atandika okulowolereza ki atandika okulowolereza nti oba oli awo babu ayina connection nani ne Thamansa babu yeekaziza babu atandise okuyomba era babu n'agamba agi nti mu butufu togenda kukola ki kubeera ng'ompaayirizo otandise okuggyamu ebirowoozo nti nnyinza okwagala muganda wo bino nno babu byatandise okuyomba nze nkugambye bye bigenda okubaviirako okubeera nga bakola ki nga bakyankalana kwegamba ayogera kino ayogera kiri mu butuufu babu alabika nga ye waatusa amagezi gamwesibye naye njagala okubuuza ddala bw'obeera babu kiki ky'oyinza okuzzaako era amagezi ki g'oyinza okuwa babu okusobola okusala asobole okubeera nga vuunuka ensonga eno kubeesaawo eno babu ali mu katu kuba ye Thamansa alaga nti yazze ayagala maka ga muganda we oba babu akola atya oba agi akola atya ye tebimulya kyokka ate ekisinga okunnuma kwe kubeera nti ate bambi Thamansa amweyabiza ajja n'amubuulira buli ekifuddewo buli kye boogedde n'omwami we buli kyonna ky'akoze kwe gamba n'abeera nga ye yeeyabiza muganda we ne Thamansa kye yandibadde tategeera bambi agi n'afaayo n'abeera ng'akikola ki ng'akimugamba ng'akimanyi nti kikumi ku kinnaakyo omuntu gwagamba omuntu gwanyumiza balya mu kimu bali mu kimu naye eva ndeva amuwa amagezi ga kubeera nti Yesu nyuma omusajja ava ku musajja amulabe bulabi kyokka ekintu mu butufu agi kyawulirira ddala nga mu mutima gwe tasobola kubeera ng'akikola essaawa eno agi amagezi gamwesibye agi awulira nga takina kyasobola kukola obufumbo bwabwagala omwami wa mwagala alagira ddala nti omwami alabika yakyuka omwami ebimukyusa atandise okubyogera naye ate mu kubyogera abadde agenda kubikubawo mulirayo oluvannyuma lw'okulaba Thamansa ng'afulumye wabweru ebintu bwatyo n'abikyusakyusa n'akyusa statement n'alaga nti omulimu gumusumbuwa n'alaga nti kwegamba ng'alabira ddala ddala nti ki emirembe talina kakati nno Thamansa bamwongeddeko erinnya eryaki eryokubiri kwegamba Thamansa yasumbuwa maka naye babu alemeddwa okuvaayo okugamba nti Thamansa ayogera linnya lyaki lya mulimu nti kwegamba Kayitale amusobedde kwegamba Thamansa afuuse Thamansa Kayitale afuuse Kafalansa kwegamba buli linnya lyonna Thamansa agenda kuba alyetika kuba ddala tukimanyi bulungi nti babu mu kutandika okuva mu maka muno yagamba agenda kwasaganya nsonga zaani za Kayitale era essaawa eno agambye mukyala we nti Kayitale afuuse Kayitale Kayitale afuuse ensonga Kayitale kwegamba amulemeseza buli kimu which means ife Kayitale gwe tumanyi alemeseza babu buli kimu ye mwana muwalani ye mwana muwala Thamansa Thamansa asazeewo ng'agamba agi nti agi Yesu niwe babu amulabe bulabi ate abasajja babeera n'ebye balowooza naye emirimu giba gibavuga giba gibatwala eno giba gibaza naye nga ku mutima gwe mu butuufu akimanyi nti yabonyabonya agi yakabya agi amaziga yabonyabonya amaka ga agi neddala njagala okubuuza gwe wenna omukyala ali eyo senga bukya ng'olina muganda wo ng'alinga Thamansa mu butuufu n'akubonyabonya n'akukaabya naye ati the end of the day n'okitegeera nti yayagala bawo nga bulijjo omweyabiza bulijjo omubuulira buli kimu era bulijjo alya mu lulime ne mu luzuse kiki ky'oyinza okumukolera omulekera omusajja okola otya kuba bino by'osanga ng'abenganda mu butuufu batandise okuttiŋŋana batandise okukubagana batandise okulogaŋŋana batandise okweteekako empalana etagenda kuva mu ki etagenda kuva mu mutima lwa nsonga lwa butakola ki lwa buteerekereza naye nga mu byonna mu butuufu ndabira ddala nti Thamansa omusango gumusinga senga yategeera nti omusajja ono wadde abadde amukwanye naye bba wa sisita we yandikirese yandikivuddemu yandirekedde sisita we emirembe ate oboolyawo n'anoonya omusajja owuwe kuwe naye ebiseera ebisinga nti buli lw'olemera ku nsonga oyinza okufundikira nga wejjusiza nze mno mmanyi nti bino byonna Thamansa abikola olwaleero naye nkya agenda kuba bino byonna abyejjusa agenda kutuuka okukaaba amaziga essaawa eno agiga akaaba agenda kutuuka okukaaba amaziga essaawa eno babuga akaaba.